bale kwe kuumira ku mukuto kwa Uganda lifestyle nze sigawa amureshi demokrasi chamanyi yotaje musinziro okuberanga mugoberera ayita kunamba eri awo wansi kujjanjabibwa obulwadde bwa ulcers pressure sukaali amannyo agaluma fuba okulaba nga twejjanjaba ate embeera esobole okutambulira obulungi nnyo nyini ddala mu mbeera bweti akutambulireko mu nsonga z'abooluganda abooluganda baneeno munaye oba okyali mulamu bakulaga nti bakwagala nnyo era ne famire yo bajagala nnyo nti n'oba oliba ovuddewo balisigala babaagala tugenze ekitwe mu ggombolola ey'e Kayonza mu disitulikiti ey'e Kayunga awo tuli Bugerere munnange omukyala Adija Nabwami myaka 3 egy'obukulu lwatuuka ng'afumbirwa omwami we Robert Seruyulu myaka 36 omugenzi kati bano mu bufumbo bwabwe ne bazaaliramu abaana 3 kati munnange baawe yafudde kwe kusalawo agende mu kuziika mugenda mu kuziika ey'abooluganda b'omwami gye baamusanze wano ekyoto kwe yabadde afumbira ne bakiyiwamu amazzi n'amasiga kosa n'evvu byonna ne babisenda yabadde mukazi mukakkamu kwe kusalawo okudde ewaka mu kudde ewaka yasanze ebintu bye byonna byonna babifulumiza ebweru nga n'ennyumba bagitaddeko kkufulu wano abatuuze basobodde okubanga bajja bamubuuze ku ky'ogubadde munnange yasigalidde mu kwemagazza era yasuze bweru ku mulyango munnange olw'okuba yabadde yakafirwa bbaawe n'abamukubagiza baabaddewo oba n'abamukungubagirako wano baabaddewo ne basula ebweru kyategerekese nti muganda w'omugenzi amanyikiddwa nga Christopher Seganja yabadde ataddeko kkufulu era wano bagenzi maaso n'okubeera nga bamukubira nga munnange omukyala ayagala kuyingira abaana nabo baagala kwebaka ebisumuzo babitaddewa n'abagamba naggaddewo ate sijja kugulawo ebintu by'oyo omukyala nabifulumiza ebweru akwate kkubo agende naye ng'ennyumba mwamugoba siiye wabula ya muganda we ono mukyala wa muganda we abeera amuyita mulamu naye munnange ebyensawo ebituuse kati omu ku b'akakiiko saidize ya Kayunga nga ye Collins Kafeero yakuvunaanyizibwa ku nsonga z'amaka kw'ossa n'ebintu by'abagenzi n'ayingira mu zino ensonga olwamukubidde yatuulizaawo olukiiko era waneeno we yaweereddwa ekiragiro omukyala n'abaana be badde mangu mu maka gaabwe baamenye kkufulu era bano ne bayingira kati simanyi oba yagiggadde musanyufu oba taaba kijjanye talina nsonga gye yawadde lwaki yabasibidde ebweru n'ebintu n'abifulumya wabula ye yabadde alaga nti bano takyabeetaaga bakwate kkubo bagende teyalinze muganda we kusula mu ntaana nnaku ziwera yasobodde okubanga akola ekikolwa bwe kityo kati mbuulira bw'ali bagoba ne batambula ne bagenda eyo gye bali babalaze alisobola obbalondola n'amanya embeera gye balimu kale ebyo ebintu nze mbibagamba abaana mubasembeze nnyo mubayigirize ekyokkola bamanyi kye muteekeddwa okukola oba kye bateekeddwa okukola ab'enganda baneeno abamu balemererwa okukola ebyabwe ne batunuulira abalina ye ne yeefuula mutabaniwo oba muwalawo nti bw'olifa
alika yani lebyo busika olokuba rusi abakusinga obukulu ngomwana ekitibwa obatyagala kuwanyisiganya bigambo naye kubanga munnange kyekibeera ekika ky'abaana bo nga toyinza beisi zaako bubi kati newakozesa advantage n'ayagala okwezza amaka ga muganda we abamu asaana okujja n'akwana namwandu namugamba okyali muto bw'oba okyagala obeera muganda amaka kkiriza obeere mukyala wange nja kuleka obeerewo naye w'oba toli mwetegefu kubeera mukyala wange ogenda gafuluma ogende kubanga okyali muto olifuna omusajja omulala babaye kale bwebatunuulira omukyala ng'ono ng'ali mu myaka asatu mu ndowooza zaabwe ndowooza balowooza tayinza kutwala bbanga ddene nga tannafuna musajja mulala kati babamu n'endowooza nti ayinza oleeta omusajja maka ga muganda waabwe nayezo ndowooza ebintu ebimu atisitiko obiwa obudde bw'alitandika okukikola ne munoonya engeri gye mukisolovinga newe kibanga tekinnatandika kukolebwa ate lwaki muba mukola olukujjukujju okufulumya omukyala mu nnyumba kale byabadde eyo kitwe mu ggombolola ey'e Kayonza mu disitulikiti ey'e Kayunga mu Bugerere nze Ssegawa Mureshide.